Eno yembera abatuuze jibalimu oluvanyuma lw'omugga Wamala okwanjala abamu ku bakyala abakozesa oluguudo luno bategeezezza nti basanga obuzibu okukozesa oluguudo luno. Ebizibu bingi mweruseemu ng'abakyala abakyala abamu embuto zaabwe zivuddemu abaana babazadde abatatuuse era n'eggulu tulina omukyala eyalumiddwa ng'atuuse ku ssaawa ey'okuzaala twaweese muweke ku mugongo okulaba nga tumuyisa mu kkubo muliro okumutuusa mu ddwaliro ery'emaanyi. Bano era bategeezezza nti n'abaana baabwe okusoma babadde baakuvaako dda. Abakyala abaana babadde waka tebakyasoma kati tusobola kubatuma kugenda ku ssomero batuma kintu kyonna tuleetera katwasalibwako amazzi. Abatuuze bongedde ne batutegeeza nti babadde tebakyalinayo bayisa byamaguzi byabwe okutwalibwa mu butale era ng'ebirime bingi byavundira dda mu nnimiro. Balima ennyaanya ebikibe byonna byali bigaludde bakampa esaa zino tebikyavayo bivundire ku misiri gy'abantu. Mu lukiiko luno mwe bafunidde muzira kisa Haji Kalyesuubula Nuhu ng'ono y'abaleetedde tractor ebayambeko mu kuzibukula emyala. Ono avumiridde abakulembeze abatafaayo kuyamba bantu ba wansi. Katebe tulina aba wansi ab'omukyalo nti abantu bewaffe tebakyalina we bayita nempulira abaana okuva we batandika tebagendanga kuki ku ssomero naye kyanyiike nnyo okulaba nga abakulembeze be tulina mu kitundu tebaateekayo nnyo buvunaanyizibwa ate abo abakulembeze abali ku ttoopu ng'aba disitulikiti ne bammemba ba paaliyamenti ate wamu n'abakulembeze abalala ab'emitendera egyawamu. Abatuuze bategeezezza nti bulungi bwa nsi ono agenda kukyusa embeera embi gye babaddemu. Abantu be tebakyasala kuva wali kujja wano naye omusajja aleese entaamu aleese ebikola ali mu kukola tannaba kwesimbawo just ali mu kuyamba bantu ba kitundu. Katonda kiffe twebaza kwebaza Katonda era n'abantu ng'abakulembeze abali eyo n'obajje. Ssentebe w'eggombolola eno Ssekibuule yafeesi ategeezezza nti eggombolola eno tebadde na nsimbi zikola nguudo ate nga ne disitulikiti baagitegeezaako ne bagamba nti nayo terina bulungi nsimbi. Zigwa ku disitulikiti kubanga ekuba okuva misijji iwe ebajja ya disitulikiti nayo nga disitulikiti ebadde tenavaayo bulambalamba olw'ensonga y'ensente okuba nazo tiziriyo. Oluguudo luno lugenze lusalwako amazzi naddala mu biseera by'enkuba nga kino kiva ku nnyanja Wamala okujjula n'ebooga era ebyalo bingi ebikoseddwa mu biseera by'enkuba olw'ensonga nti emirimu gyonna gyesibye.